Zewaswa Emmanuel mbalamusiza obulambuga machi omwe bali kubera yo mwana mulenzi amanyikidwa nga Sami oba Samuel Ekanya ono mulenzi ono abadde yawambibwa ennaku yagamba yawambibwa ennaku tani emabega obuwiki lwaki ngamba yagamba because ye bwagamba nembeera mwali eraga alabika atusibwako balaga w'amaanyi ne bakubadde polisi yavao ne disclaiming ensonga ze ono yasonga nnyo engalo omu Alex Muhangi era agamba nti ye tajja kwetondera Alex Muhangi agamba nti Alex Muhangi alina omukono mu kuwambibwa kwe mwana mulenzi ono ali mubi sitali mubi nnyo naye mulwadde ali admitted yali admitted mu ddwaliro asooka ajjanjabibwe olebe ebiwundu ebyamutuusiddwako mwana mulenzi ono yakoma nga nakyategeerekeka yenna ng'alinga awunze n'okunga yabadde yeetaaga mu treatment ndabyeko awo ng'ali ku kanula cupa z'amazzi mu ddwaliro gy'ali ng'agezako okuba nga ajjanjabibwa mwami Sami ndaba okasuka omuliro oyogera kino oyogera kiri mbadde nkusaba ndaba watugambye nti oli mweraliikirivu twaganye okubeera mu mawulire Sami n'abakwetoolodde abakujjanjaba mumugye mawulire omwana oyo mumusoke mumugye mawulire period mujje omwana mulenzi omu mawulire lwajja okusobola okusurvivinga obulungi mulwadde ali bubi afunye tocha y'amaanyi tetumanyi wa jiyava na hiyo jifuna. But what you can only do for this guy, musoke mujje Sami mu mawulire. Bwemuna amala okumujja mu mawulire, then tulabe ekiddako. Asoka ajjanja bibiwa konsetwetinge, otherwise mujja kumukozesa ensobi. Oba okitegeera? Mujja kumukozesa ensobi, musoke muve mu mawulire, omwana musoke mumujjanjabe, tulabe ate ekiddako. Naye agaidinga Sami tomukkiriza kuddamu na kubeera mu kamera. Asoka ajjanja bibiwe. Akubanga embeera sinnungi abadde Mighty Family ye mwana mulenzi ebyamutuukako mwabijjukira mbibaddiramu byali byava katambi kali keyalimu nga ayogeza omukulembeze w'eggwanga ng'amuvuula n'ebifaananako ng'ebyo kigambibwa nti kwe yava okufuna emiwunyo n'akubwa kibooko ze yakubwa n'okutuuka omusalako enviiri n'ebigambibwa okuba ebigiraasi so kati temusajjula nnyo mbeera for the good of him n'abasigadde man gayi mumugye mawulire asoka konsituatinge ajanjabibwe kuba ali ku kitanda enakasuka omuliro Muhangi manyi no musoke mujje mawulire ate tulabe ekiddako naye nga gayi mumusabireko abasobola okumuwa obuyambi Sami mumuwa obuyambi wa The Mighty Family ate tulabe ebiddako kubanga entalo zetu zigenda tuyamba twabagambye struggle tujagala nnyo naye buli omu struggle giwagirire w'oli mu layini entuufu oleme crossinga lines ate struggle tukunyumyako kunyumya biafa njono munango mulaba yaita ne struggle si kirungi ateba kunyumyako ne struggle ndi ate munange gundi yagaya ne struggle ngofuse mugenzi abuli omu struggle soji supporting amumbera mori tuwita gana kuva ku kifo okubagira struggle you just need to do what you can ataina busobozi bwogera londa bulonzi chechoka manya wocho yagala obuteka vote yo ebisigadde tubirekera ababitegeera bwe mutuba nga mwalondayo abantu bagenda okulembera struggle bye mulinawo kati batukulembere struggle etambule ensonga ezimu tezisaganya okwogerako ebintu ebiribirimu amawulire ebiri tekinico birimu constitution ojja kukola ensobi ng'oyogera mwanattu bakukima engono ebamukimi so kale nze bwasi Emmanuel mubulinyokwa nga mutugoberera.